Omugenzi ategerekese nga Ronald Walugembe ow'emyaka 38 ng'ono ettemu lyamukoleddwako mu kiro ekikeseza olwaleero. Kigambibwa nti omugenzi aliko essimu eyamukubiddwa ku ssaawa ng'emu ey'akawungezi k'eggulo ng'ali mu maka ge bw'atyo n'asitukiramu okusisinkana eyabadde amukubidde essimu wabula teyakomyewo. Wewe yabadde amukubidde ajja amutwalira era n'aŋŋamba kanyanguweeyo komyewo. N'amala agamba nti yalabye batakomawo kwe kusalawo okuba ku ssimu y'emirundi egiwera wabula nga teri agikwata. Nze natandise kuba ku ssimu nga teriiko n'eŋŋamba oba yabadde ki. Mbu kino kyamuwaliriza okugenda mu bakadde abamuzaalira omusajja okubategeeza ku nsonga eno ne basalawo okusamba ensiko era gye bagwiridde ku pikipiki ye kwatambulira olwo n'omulambo gwe nga gugaŋŋalamye mu kitaba ky'omusaayi. Nemberawo era bwe ndabyebukedde neŋŋamba kaŋŋende mbuulire abantu tunoonyaani omusajja era ku muno atusanze mu. Omulambo gwa Walugembe gusangiddwa gwasaliddwako obulago nga gwasuuliddwa mu kibira kya Kalitunsi. Taata w'omugenzi Paul Suuna ategeezezza nga bwe yakomye okulaba mutabani we olunaku lw'eggulo mu katale wabula kimubuuseeko ate okumusanga nga mufu enkya ya leero. Tusanze amawulire gatusanze awo waka kiba omwana bamusanze eri bamutiddeyo mu lusozi ekujja. Abatuuze nga bakulembeddwamu akulira ebyokwerinda ku kyalo Waliwo bategeezezza nga omugenzi bw'atabadde na buzibu bwonna n'abantu nga beewuunya abaamuse kye baamulanze. Kinaku tukyekanze bwekanzi ku makya ga leero nakedde gendako ekyannamukaka nga nyina omusibe lungenda okujjayo zeeni ne bankubira essimu twaliwo piki epaakinze Kalitunsi wako naye yasuzeewo. Nga twabadde gundi kwebulamu yonna nti oba yayombye na muntu oba yakoze atya naffe kitwekanze bwekanze kusinkana ng'akoze ng'afudde. Nabadde na buzibu mwana ku kyalo kwazaaliddwa kwakulidde era abadde asuubula mwanyi nga tumuguze mwanyi. Oluvannyuma abasirikale ba poliisi okuva e Masaka batuuse n'embwa enkonzi y'olusu gye biggweeredde ng'abantu 3 bakwatiddwa bagiyambeko mu kunoonyereza. Tuvumirira ekikolwa nga kino eky'abantu okutwalira amateeka mu ngalo ne batta musajja mukulu ono naye tugenda kakasa nti tukwataganira wamu n'ebitongole byaffe ebikuumaddembe eby'enjawulo okulaba nga tuzuula abatemu bano. Omulambo gutwaliddwa mu ddwaliro ekkulu e Masaka okwongera okugwekebejja.